Lelo mujja kaka uwo. Polisi yezo bina abantu abadde bekala kasole kube na lukolongo. Ekubyeko omwesaseri musene bongera okutama. Amukubye amasasi fena fena nga tulaba. Lwaki mutujoko chenkani dawo? Eh? Oyo musajja afuse ekizibu buli muntu gwasanga kwata bukwasi buli gwawulira bwire bwire bwire. Bwire yani. Yamateke galagira kuba muntu masasi. Tuwaberanga waliwo akajagalala kaliwo bakulagira kuba masasi mu bbanga. Ensonga zintu temu ndazibadde ensonga satu. Ensonga esooka ani akubye munaffe baganda baffe. Lelo mujja kaka uwo. Abasubuzi mu bizinga by'obuvuma bakukuluma lw'ekideri kyabwe kyayonooneka bafiiriziddwa ensimbi mpitirivu ebbanga ekimaze nga kiddaabirizibwa. Emyaka gye mpisizzaako wano ndi mu myaka 8 wano nga ngikolerako era nga ngitambulirako. Naye nasaba gavumenti esobole okutuyamba. Olwokuba baatusuubiza nti waferimbye neferimbye ate tunagira. Baatusuubiza nti kya nnaku bbiri. Naye wuno kati wiiki egenze ekola ki? Simanye kitu ekyo bakyogerako ne bagamba nti feri egenda mala ennaku bbiri naye ka tugenda mu wiiki kulwekyo leero mujja kaka uwo. Bannayuganda balabuddwa ku mmere gye bagula ku butale obw'enjawulo babasabye okweterekera emmere nga bakungudde kubanga wali bw'ogenda wansi eri mu kisenyi mashini ze babikoleramu tebazooza. So kiba kitegeeza ki nti kubanga tebazooza obukuku bubeera nga bukola ki bukola. So kitegeeza nti n'oba oteekamu ebinyeebwa ebirungi bijja kuvaamu naki n'obuta. So kikuyamba nnyo obeera mwegenderevu nnyo singa oba oguze biki ebyempeke by'olaba nti tebirimu ki. Gano n'amalala ge tuleese mujja kaka uwo. Bakoze obutamanya bwaffe ba politician okulinyira eddembe ly'abantu be Kasese. Buli kintu kyonna kibaagala kibayisaawo bakireeta mu Kasese abantu baffe ne babonabona. Kati ensonga lwaki nvumiridde ekyo kigambo ekyokwagala okuregisitaringa abantu indi bagende bawabire pulezidenti mu IC ekyo nkiganye even if I'm a cultural leader.